Toddamu okunkubira omulundi gumu oba okunsindikira abantu abantiisatiisa omulundi ogwo nga nkwogera erinnya, ate ne mukyala wo mugambe yekkakkanye, sagala kunsumbuwa. Mukyala wankubira akubira amasimu, oba tewamugulira mmotoka, nze ebyo si bizibu byange, nze ne mmotoka yange eri mannya gange, eh? Waba asiiba yeekapisa amagoye amawanvu nga yeerabira okukuwaako nga talina mmotoka, nze gwe mukyala musumba noddamu okunkubira ne mikwano gyo nga muntiisatiisa omulundi gumu, ŋŋenda okwogera erinnya. Nze nabagambye muba munjagaza emirembe ze Queen Masolo, mwesonyiwe emmotoka yange, eri emmotoka yange nja kwabya wano ebyama mmwe mutanesonyiwa, nze sita kisumuluzo kya mmotoka naye mwe mumanyi. Ensonga za Queen Masolo ne pasita eyamukwakkuddeko ebintu bye oluvannyuma n'amugifutinga emmotoka bitandise okubeera nga birandira ddala. Mu sitole yange nasoose okubeera nga nkukolera nakukoledde nga Queen Masolo yeekwese mu woteeri emu neera ng'ali mu kubeera nga alina obubaka oba bwino gwatugirayo kwono pasita ali mu kubeera nga amubuzizzaako emirembe olw'emmotoka gy'ali mu kubeera nga amusaba. Queen Masolo ono yakola emirimu gye ffena ffena nga wetugimanyi, neera pasita ono ne bamala okwasaganya emirimu gyabwe neera n'asalawo okubeera nga amugulira emmotoka. Oluvannyuma lw'akaseera akatini akakayitawo, pasita ono gw'atanaba kubeera nga yatiikiriza amannya ali mu kubeera nga ayagala kuzzaayo mmotoka gye yali yawa Queen Masolo. Queen Masolo yagamba nedda, sigenda beera nga nzizaayo emmotoka kubanga twateeseganya buli omu n'afulufiiringa kyeyalina okubeera nga afulufiiringa eri sayidi ya munne. So Queen Masolo avuddeyo mu bunene obubaka obupya bw'ataddeyo ku social media n'ategeeza eggwanga nti mukyala wa pasita ono ne pasita yennyini bamubuzizzaako emirembe, era kyagenda okukola we basigala nga bamusojjasojja agenda kuvaayo ayatiikirize amannya ga pasita ono ne mukazi we amutwale mu mbuga z'amateeka balekerawo okubeera nga bamutiisatiisa. Actually obutambi obubiri bwonna kambukuzannyire obulaga ensonga nga we zitambula ku sayidi ya Queen Masolo n'omulanga gwali mu kubeera nga yeekubira ku social media platforms ez'enjawulo. Ndi eno naddukidde mu hotero gye neekwese, omusumba ndi bubi amanja emmotoka n'abasajja oba mwabaki, omukwano we gugwawo ate ng'omuntu otandika nona bye wamuwa. Nze nno tojja gitwala kuba wandya nange wanzijjako ebyange, nakuwa amazzi gange, yadde wampa ssente zo naye emmotoka wagimpa, kati nze tolina byongamba yadde n'akatono, sita mmotoka. Nze nabagaye nze naye gwe musumba, nze Queen Masolo tomanyi, sita mmotoka, omazeko emirembe, buli saawa ompeereza abasajja simalanga batwala emmotoka, batwala emmotoka, wagimpa tolaba, wagimpa totegeera. Singa wali oyagala bakulya byabwerere walikoledde endiga zo mu kyaki n'ozikolera ebyamagero nezikuweerako bwerere, tewalizze wange, nze nakambirayo byange byakasente, era nze Queen Masolo sita mmotoka musumba, eh.